Chidi chita bantu bangi, oh yeah, Wendy Ntuse, Free Hightower, Comrade Hightower, yasindikidua, olunaku olw'eggulo eno ewa Kyato prison, elanga yasindikidwayo oluvannyuma lw'okusimbibwa mu mbuga z'amateeka mu maaso g'omulamuzi, ne bategeeza nti kuba majambere wali mu maka ga Haj Abdul Naduli bwe bali ku mukolo ogw'okuziika mutabani we Jakana Sulaiman Naduli. Kati ono yawambibwa okuva e Nansana era yalwana n'abasajja ba drone okulaba nga tebamutwala, era nga n'abantu ba bulijjo baateekawo resistance nnene obutatwala Hightower. Olo natabule ngumi, kwata nyoko, kwata chitao, chani cha Hightower, chani cha basirikale ba duloni. Paka abantu bwe baba kubamu amasasi ne badduka, olo Hightower na wambibwa. Omuliro gwayaka, omuliro gwakolera, omuliro gwabumbuja. Era buli muntu ng'abanja Hightower bwe batyo aba police naba wamba Hightower byabasobako ne basalawo bawayirize bamujeyo mangu kubanga omuliro gwali gubocha. Bano bategeeza nti Hightower bamukutte lwa nsonga ye yakuba majambere mu kuziika Jakana Sulaiman Naduli eri mu maka ga Haj Abdul Naduli. Era mu ndakiika ntono nnyo enkeera Hightower ne bamuggyayo w'ekireeka mu safe house ne bamuleeta mu kkooti nga tewali muntu we, tewali wa luganda wadde lawyer. Kati nno bwe baamala omusimba mu maaso g'omulamuzi baamusomera omusango Hightower n'agwegaana. Kwe kusindikibwa eno munnange e Nakaseke district Mukomera Lya government erimanyiddwa nga Wakyato government prison. Kati olunaku olwaleero oyo gw'olaba ye Secretary General David Luwis Rubongoya alubyeko olubu lw'ekigere ku Mukomera lino erya Wakyato prison ng'ayagala okulaba ku muganda waffe Hightower. Atuseyo ne bamugaana okumulaba nga bamutegeezezza nti tekijja kusoboka kubanga baabagaanye. Oyo ye osiwe Mukomera lino gw'olaba amugambye mukama wange tekijja kusoboka baatugaanye olw'ebyokwerinda, mujja kudda weekyejja osanga mujja mulaba bajja kuba bakyusizzaamu ku mateeka agatuweereddwa. Naye olwaleero tekijja kusoboka, order from above. Bwatyo Comrade David Luwis Rubongoya, Secretary General wa NUP n'agamba okay, bwe mubanga muganye temwagala tulabe ku Hightower, tetulina musango, tetulina buzibu, lwonna lwe mutugambye okudda lwe tujja okudda. Olwaleero katugende. Tetulina kye tumenye, tetulina kituluma, kasita twamulabyeko kyekikulu Hightower mulamu. Fe tetugenda kuzikiza, tetugenda kupowa, tetugenda kudda mabega wadde okuddiriza aluta continua. Bwato bwayogedde Secretary General David Luwis Rubongoya bwabadde akyaddeko e Wakyato government prison ng'abadde agenze okucheekinga ku muganda waffe Hightower. Bamuganye omulaba. Wano waliwo ensonga bbiri. Hightower bamukubye ne bamuleka mu kkubiro. Bamutulugunyizza baagala asooka awone alyoka alabibwa abantu. Y'ensonga lwaki bamuganye omulaba. Ekyokubiri bandiba nga baagambye Hightower yaleeteddwa wano Kyato prison naye nga swali bamututte walala. Z'ensonga ezo ebbiri. Y'ensonga lwaki bamugambye alindeko kuba bakimanyi taliwo.
bwebatyo bwebazanya emizannyo gyabwe. Ne kasita bamusesemye, yabookeza engalo ne bamuwandula. Hightower bamutadde mu kkooti twamulabyeko. Mukama mulungi, Mukama watendo, byonna bijja kugwa. Gwe nange kitwetaagisa okwatira awamu, kitwetaagisa okulwanira awamu, kitwetaagisa okukola ekigwanidde era ekisingiridde okulaba nga tumalawo ebikolwa eby'ekikanga kino. Bijja kugwa mbuyinza bwa Mukama. Tugume, tuvumirie, tugambe no matter what, tujja kubimaliriza. Mbasibudde, tujja kuddamu.